Ku lwa Valentine ndabika ntya? Ayinamu abazinyi. Eh, ayinamu abayimbi. Ayinamu abayimbi. Nedda. Kola bwoti. Nange ompeerako bisasala. Ah, ah. Valentine. Ku lwa Valentine ndabika ntya nzekka? Valentine tugimayiddeko mu mwanyi. Mu mwanyi. Nakusogola. Nakusogola. Kaakati mmwe abagamba nti Valentine eyaffe yatugwamu, ffe tuli ku Valentine special. Special eyaffene. Yaffene. Kubanga ebirala biki bye tunaalya bye tutannalya? Leeta nmale okuliisa akagaati. Akagaati ka Valentine. Akatukuvu. Ah, ku lwa Valentine ndabika ntya nzekka? Okitegedde? Okitegedde? Valentine wange. Valentine wange. Abasiru ne bannyabo, njagala okubategeeza, Bannayuganda, Mukama yeebale okubatuusa ku lunaku lwa Valentine. Olunaku lwa Valentine olunaku lw'abaagalana. Aye munnange, abaagalana si maama wo oba taatawo, si mwana wo, baba bakugamba mukyalawo. Omwami n'omukyala yabeera Valentine w'omulala. Njagala okubategeeza, basiru ne bannyabo, okwagala kikulu, ne Katonda yakuyimba bulungi. Okwagala kwa jjajja Tonda ategeka nga atonda ensi. Kubenga naawe, kubenga naawe, tweyagalizenga emirembe. Lubeerera, tweyagalizenga lubeerera. Emirembe gibenga naawe, nkwagaliza. Kakati bajjajja b'abaana abakkiriza mwenna, bakabona ne bannabbi, maama alitwala kadaali, abantu mwenna Bannayuganda, kabona Sekati Mubengera, baali baseka, kabona wasansubuga n'abantu abalala bonna abatabiriza, bajjajja b'abaana, bakabona ne bannabbula, okwagala kikulu. Tonda Namugereka akikola nga kyaki kya buvunaanyizibwa. Weewaawo.